Awo olwatuuka edda ennyo mu mugga omunene Kagera ogwawula Uganda ne Tanzania mwalimu ekyennyanja ekinene ennyo era ekyali eky'omukwano ennyo ne Wankima. Omukwano gwabwe guno gwali gufuuse nga luganda. Buli lunaku ekyennyanja kyajjanga wansi w'omuti gw'ekibala ne kinyumyamu ne mukwano gwakyo Wankima. Kyamunyumirwanga nnyo okuwuliriza engero Wankima ze yannyumyanga. Lwali lumu nnyina w'ekyennyanja n'alwala, yalaba tawona n'agenda ku mulubaale amuwe ku magezi. Omulubaale oba omuganga naye teyali mubi ng'agamba nnyina w'ekyennyanja nti obulwadde buno tebujja kukuwonako era okuwona leeta wano omutima gwa Wankima olwo lw'ojja okusobola okuwona, naye bw'otooguleete ogenda kufa. Ekyennyanja bwe kyawulira ekinaawonya nnyina waakyo ne kisoberwa ne kigamba bannange ate kaakati ŋŋenda kuggyawo omutima gwa Wankima. Naye ne kigamba nti kasita nnina waliyo mukwano gwange Wankima ndi kumpi awo nja kulaba ngeri gye mufunamu. Kati nga ekyennyanja kisalira Wankima olugezigezi nga kimusendasenda agende akyaleko ewaabwe. Newankubadde Wankima yali tamanyi kuwuga, ekyennyanja kyamugumya ne kimugamba nti tofaayo, nze nja kuweeka ku mugongo gwange, nja kuweeka, tujja kutambula bulungi, tojja kufuna mutawaana gwonna. Munnange nga Wankima yeebereka ku mugongo gwa mukwano gwe nga bejjawo baba batuuse mu makkati g'omugga ng'ekyennyanja olwo lwe kibuulira Wankima ng'omulubaale bwe yagamba maama waakyo nti okuwona obulwadde ajja kumala kuleeta mutima gwa Wankima era y'ensonga emuleesezza. Wankima yatandika kuseka buseseraga wabula naawe kaakati lwaki oŋŋambidde eno ebuziba w'ennyanja? Walibadde oŋŋambira wali nga tukyali wali waka waffe. Lwaki oŋŋambidde eno wakati mu nnyanja? Kubanga nze gw'olaba wano omutima ogwange nguleseeyo eka, nze sitambula nagwo. Nze sitambula na mutima gwange, nze omutima nguleka waka gye ngutereka. Ng'olwo munnange bawetamu. Olwali okutuuka gye bavudde nga Wankima awalampa omuti bw'akima omutima gwe. Bw'aba ali eyo waggulu kyava agamba ekyennyanja nti twala eri obusiru bw'abeewammwe, andeetako obusiru nnyini. Ssebo naffe emitima gyaffe tugyagala. Shiya! Ekyennyanja kyakanda kulinda nga Wankima waggulu tavaayo. Munnange nga nkulabira Wankima ng'awona okufa olw'amagezi ge, nange awo we nalabira.